Thanks for coming through. Good morning. Everybody will start right away with the national anthem. And then we'll have a quick prayer. Let me invite Worship, the Mayor of Nakawa, and also incoming Member of Parliament for Nakawa East. It's a very prayerful man, that one. He lead us in prayer. I don't know if you can sing also, so that's the anthem as well. Let us pray. God our Father, want to say thank you for this night. Want to commit this press conference in your hands, Lord. Want to commit all Ugandans. Most important, our president. May you guide him. May you protect him together with Lucas and the entire nation. We pray that you may come and guide us, O Lord, that you may protect us, Lord. We want to say thank you for all that you have done for us, Lord. We commit every activity to your hands, that you may be in front of us, Lord. I want to say thank you for all this in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oh, you God, may go the glory, we lay our future. United, free, for liberty, together we always stand. Thank you. Please be seated. Once again, you're welcome to today's press conference. I appreciate all the leaders that have made it through, leaders, Secretariat, and members of Parliament. I see a couple, especially our MPs. You know, lately, there are some busybodies who imagine when an MP is not at the press conference, yali day. And yet we actually expect our MPs okubeera nnyo nga muli bize mukwasaganya ensonga mobilizinga abantu MP bw'abatali wano abalina byakwasaganya kati abadde nga president byakyogera kakati uno MP twamulabe ku press conference ate kubanga yalidde si ba MP ba press conferences babeerawo wano kituzaamu amaanyi kitusanyusa nga abakulembeze baffe niba abatali wano nga alina emirimu gyakwasaganya ng'abamu bangambye nti bajja kusobola kubeerawo kubanga balina bye bakwasaganya eyo bitwagala ennyo, so tusigale ku mulamwa si weewaawo ensonga eyo yonna era pulezidenti yagikkaatiriza juzi biri ku mulamwa bwenna naye n'omulala gwe nawulidde agamba nti kakati bano ababaka tebakyakwata na simu za MP mugamba ono pulezidenti naye amulaba tebakyakwata simu za pulezidenti kugamba ono naye pulezidenti naye amulaba ku TV naye kakati ayagala okwefuula ennyo ali ku lusegere lwa pulezidenti bw'aba amulaba ng'akuba essimu twidde kawalya tagikutte tusigale ku mulamwa. Let's remain focused. Let's major on majors and minor on minors. Hallelujah. All right, I want to welcome you from yesterday's activity, those that were able to participate. Many of our members of parliament, our mayors, I saw some councillors there too. Thank you for coming through. Thank you for showing what we have been saying, that we want to demonstrate peacefully.
You didn't see any of you beat anybody. And that's who we are. That's our DNA. I'll not say so much. I'm going to invite our president, very smart, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, to come and address us. You're welcome, sir. Thank you very much, Brother Joel. Ononde Tamarara. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Thank you, ladies and gentlemen. We always thank our brothers in the media, always showing up to cover us and to amplify our voice, the people of Uganda here and outside the country. We don't take it for granted, ladies and gentlemen, knowing the conditions that you work under. Really, really appreciate you and salute you for that noble role that you continue to play. In the same breath, I want to appreciate all the people of Uganda for the support that they continue to give to the struggle for freedom and democracy in Uganda. Those that are in Uganda, those that are in the diaspora. But again, in a very special way, I want to thank the leaders that joined me yesterday in a peaceful protest in demand for the return of our people. I thank you, gallant ladies and gentlemen. Yesterday, I led a protest in the middle of town, heading to Constitutional Square, to demand for our brothers and sisters that continue to be abducted by the military, tortured gravely. Some of them returned with great intimidation. As you saw, some that were returned in Buama could not actually have the confidence to speak to the media because they were greatly intimidated. Like I mentioned, some of their close relatives and associates informed us that they were tortured so bad and warned that if they dared speak what had happened to them, they would be killed. That's why some of them are so scared they cannot speak. As I speak right now, we have information that 3 others have been dumped. I thank all of you that have continuously demanded for their return. Don't give up. Dictators don't listen to soft words, they listen to hard words. They only respond to pressure. So your pressure will not be vain. I want to remind you, ladies and gentlemen, that peacefully protesting is a right. It is enshrined in our Constitution, Article 29. You have that right to protest. No Ugandan has ever been convicted for peacefully protesting. No. All they can do is either intimidate you, harass you, kidnap you, beat you, but they cannot convict you because they don't have any legal backing. As you also, yesterday when they arrested me and many other members of parliament, newly elected, and mayors who were taken to CPS, but driven to our respective homes. I was dumped in my home in Magere. They did not charge me with anything because there's nothing to charge me for. It is rather disheartening to see that a few of us that have public attention on us are very quickly driven to our homes because the police and all other security agencies know that we actually commit no crime in protesting. In any case, they are the ones that commit crimes by brutalizing us and arresting us. They always take us back to our homes, but sadly, many of our fellow Ugandans are brutalized, they are tortured, and others are incarcerated for longer days without being charged. We of course condemn that, but in the same breath, I encourage all of you, ladies and gentlemen, to continue protesting peacefully. It is a right, and as things look, it is the most potent. That is what dictatorships fear most. Museveni fears people coming out to protest more than he fears guns. By protesting peacefully, we disarm him. We render his guns and bombs useless. So get that known, and to you the leaders, please explain that to your people. Let them know that it is within their right
let them know that by persisting, we shall break the dictatorial resistance against our push for freedom. I want to talk about the continued oppression, social and economic, of our people. The political curfew continues to be in place. It is of no sense whatsoever, like I said in the recent past, that there is no explanation of the relationship between curfew and the fight against COVID-19. This is a political curfew. Like I've told you, and other leaders have continued to tell you, that General Museveni does not care whatsoever whether you survive or not, for as long as he guarantees his grip on power. That explains why he maintains a curfew, which in our opinion is a political curfew. Businesses have crumbled. People don't work anymore. The night economy is dead. Border workers, those ladies that sell chai at night, all people that work at night no longer work. People are failing to take back their children to school because of financial constraints. Unfortunately, those who rule over us do not care. They continue to maintain that oppressive curfew. In the coming days, it might be one of the many reasons why people must rise and stand and protest against it, because it's oppressive and it's not beneficial in the fight against the COVID-19 whatsoever. I will also talk about the continued oppression of the fishermen on lakes. We have reports that the army continues to arrest, detain, harass people, or even kill them, especially the fishermen and the people that work and live in the fishing community. That must come to an end. It should have ended. But as you know, Museveni will come to you, lie to you, and pretend that the operation is ending when he wants votes from you. But as all of you know, the operation is alive and well on the lakes among the fishing community. I want to take this opportunity, ladies and gentlemen, to respond to some of the statements that General Museveni said in his recent address to the people of Uganda. General Museveni claimed that the National Unity Platform, led by myself, rigged the election. Excuse me. Indeed, Lord have mercy. General Museveni claimed that we rigged the election using the police. General Museveni said we ballot stuffed. It is rather funny to see that General Museveni has no little shame left in him. But again, having claimed that we rigged the election, that then means that the election was not free and fair. He is substantiating our claim from day one that the election was not free and fair. It was rigged. We are sure and we have evidence that the election was rigged by him using the military and all other state agencies and state institutions, including the Electoral Commission. Now here is the old man claiming that we rigged the election. I want to challenge him to bring the evidence. But again, that brings more sense to our demand for an audit into the 2021 election. It must be audited. For us, we brought evidence and we showed that it was rigged by him using the military and other institutions, and we demand an audit into the same. Now that Museveni is claiming that we also ballot stuff, that we rigged the election, then why not have an audit into the election? General Museveni mentioned something that we cannot just let go. He mentioned that we as the National Unity Platform are planning to kill our own supporters and blame it on government. Now that is a very strong revelation. We always credit it to age and forgetfulness that facts and truths tend to escape General Museveni. And I want to believe that that is one of the very strong truths that escaped him.
We all know that that is the way they've been operating historically. Some of his colleagues that he fought with in what they call the Liberation War have actually come out to mention that during the Bush War, they used to dress in government military uniforms, go kill people in Luwero, and then blame it on government. And General Museveni has in the recent past come out and said that when it gets tough, they will return to their Luwero tactics, to their NRA tactics. Now, I want to believe that some of the NRA tactics escaped him. We know that the regime has been the one killing people. It's under General Museveni's watch that many Ugandans have been killed. Kawesa was killed. Abiriga was killed. Many Muslim sheikhs were killed. And up to today, no explanation has been given. When General Museveni came out after the murder of Zebra, the professional boxer, he indeed accepted that it is his security that had murdered Zebra in cold blood. Unfortunately, up to now, no report has been given. Nobody has been held accountable. The police came out and said they have found who killed Zebra, although General Museveni had told us that he knows who killed him. But the police said they were waiting for orders from General Museveni to arrest the killers. That explains that the killers are known. Therefore, we are concerned, we are very concerned that General Museveni might actually be intending to kill more of our supporters. That must have escaped him. Many of our friends, colleagues, and supporters have been killed, from Dan Cheune to Rita to Sekama and very many more. And now we are concerned that many more will be killed because Museveni said that. I want to go on record having told you, fellow Ugandans, that we are not safe. Museveni thinks of killing and not reasoning. And therefore, it should be known that Museveni and these people are the ones that have killing machines. They're the ones that have guns. And should our people be killed, we hold it on Museveni. Finally, ladies and gentlemen, today we are going to deliver a letter demanding for our people. We're going to deliver that letter to the Chief of Defense Forces, General David Muhoozi, and to the Ministry of Defense. We want to call on them to release our people that have been arrested, that continue to be abducted by the military. General Museveni came out and said it is the military that has been abducting them, precisely the SFC. And now we want to deliver that letter, those letters, to demand for our people and to put them on notice that should our people not be released, then we shall continue protesting peacefully because it is within the law. Thank you, ladies and gentlemen, for God and my country. Those ambize mu Uganda. Abasebo ne banyabo twagala bebaza naddala mwe bannamawulire. Kuliranga kitukakatako okubebaza olw'okujjanga ne mutuusa amawulire ge tulina eri bannayuganda bannaffe n'okwongerayo eddoboozi lyaffe ery'okulwanirira eddembe n'obwenkanya mu Uganda. Tumanyi nti mukolera mu bugubi obw'amaanyi era okubasiima obusiimi olw'emirimu gye mukola oba oliawo ekyo kye tusobola okukola obusobozi bwaffe. Kati njagala okwebaza ne bannayuganda bonna abali wano mu Uganda n'abali ebweru w'eggwanga olw'okugenda mu maaso n'okutuwagira naye ne batakomaawo ne beebeereramu. Njagala okwebaza bakulembeze bannange abaneegaseeko olunaku lwajjo kugenda okubanja abantu baffe, kugenda okwekalakasa mu ddembe. Twabadde ne bammemba ba palamenti abalonde ne bameyazi abalonde n'abakulembeze ab'emitendera emirala. Era njagala okozesa omukisa guno okubakunga mwenna okugenda mu maaso n'okwekalakasa mu ddembe, kubanga bano bannakyemalira bawulira pressure yokka. Tosobola basaba bulungi
ne bakkiriza okugoberera amateeka. So njagala obeebaza mwenna. I want to thank again our comrades in the diaspora. I'm informed that as we speak right now, Ugandans in South Africa, in Johannesburg, are protesting peacefully against the continued abduction, detention, torture and murder of the people of Uganda. Thank you very much, ladies and gentlemen in South Africa. Thank you, brothers in Washington that are protesting and all over the world. Please continue, let us continue raising the voice of the people of Uganda who are suffering in the dark. Njagala okubategeeza bannayuganda bannange nti eryo ddembe lyammwe okwekalakasa mu ddembe. Constitution ya Uganda egamba omuntu eyeekalakasiza mu ddembe aba talina tteeka lyamenye. Nedda, eryo ddembe lyo, era y'ensonga lwaki bwe batukwata nga twekalakasa mu ddembe tebatusiba. Olunaku lwajjo bankutte ne bakulembeze bannange ne batwala ku CPS naye kye bakoze kuteeka mu motoka za poliisi kutuvuga kutuuza waffe. Lwaki bakoze bwe batyo? Kubanga tetulina tteeka litwamenye, tetulina musango gwe twazizza. Kyannaku ti bannayuganda bannaffe bangi abo abataliiko bamawulire babagoberera nnyo oba abataliiko maaso mangi gabagoberera, babakwata ne babasiba ennaku nnyingi mu bumenyi bw'amateeka, babakwata ne babatulugunya ekimenya amateeka. Naye njagala obbazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo nti okwekalakasa mu ddembe kyekyokulwanyisa ekisinga amaanyi bannakyemalira kye basinga okutya. Lwaki Museveni atya nnyo bannayuganda okubayo okwekalakasa? Kuba alabye nti bannakyemalira banne ba Gaddafi, ba Mugabe, ba Bashiru, ba Mubaraka bonna abannansi abeekalakasa mu ddembe be babajjeeko. N'olw'ensonga eyo Museveni atya nnyo nga bwe tuze tubagamba baganda bange ti Museveni atya nnyo abantu, atya nnyo amaanyi g'abantu. N'olw'ensonga eyo temulekeraawo, temuzikiza ng'eŋŋombo yaffe bweri tewalikola ki kuzikiza. Njagala okuvumirira kafyu ow'ebyobufuzi gwe bagenze mu maaso nga balemezaawo, aziŋŋamizza emirimu gy'abantu, aziŋŋamizza ebyenfuna by'abantu. Bannaffe bangi abakakala by'emirimu gyabwe ekiro, abakozi, abavuga bodaboda, abavuga taxi, abatunda emmere n'abakola mu bifo ebisanyukirwamu n'emirimu emirala mingi nnyo egikolebwa ekiro gigenze maaso n'okuziŋŋama. Abantu famire zaabwe zimenyesemenyeseemu. Abazadde bannaffe bangi balemeddwa okuzzaayo abaana ku masomero kubanga ebyenfuna byabwe byaziŋŋama. Naye Mwami Museveni nga bwe tuze nga tubagamba ti ye tafaayo bannayuganda bizibu bye batuuseeko kasita asigala nga yeremeza mu buyinza. Ensonga lwaki kafyu eno ey'ebyobufuzi eremeddewo paka kati tugivumirira, era nga nyongera obategeeza nti eyo kafyu gye bataddewo ey'ebyobufuzi singa tebagijjaawo amangu ddala oba oliawo nayo eyinza okufuuka emu ku nsonga lwaki abantu balaga obutali bumativu, lwaki abantu beekalakaasa. Kubanga toyina Museveni alemeddwa okunnyonnyola enkwatagana ya kafyu n'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Olunaku lwa leero sente nyingi nnyo ez'omuwa omusolo n'ezo ezeewoleddwa zigenze zibbibwa. Biliyoni ne biliyoni nyingi zibbiddwa, nga zibbibwa baani? Abo kagurupu akatono akeetolodde Museveni. Ate nga bwe mumanyi obuli bw'enguzi bukulemberwa Museveni ne banne abamwetoolodde. Naye abantu bagenze maaso n'okubonaabona, abazadde nga bategeeza balemeddwa okuzaayo abaana baabwe ku ssomero. Naye ate ne bannaffe naddala ababeera ku nnyanja, abavubi n'abo ababeera mu zi community ezikwatagana n'emyalo bagenze maaso okufuna obuzibu nga batulugunyizibwa, bakubibwa, basibibwa, n'ebiseera bingi nga battibwa amagye. Tutegeezeddwa ti bannaffe abavubi nabo bafunamu akabembeekereza kanaku ntono Mwami Museveni nga bwaze afeera bannayuganda nti ajjawo okunyigirizibwa eri abavubi. Amagye gaddamu dda okubakana n'omulimu gw'okutulugunya, okutta abavubi. Ekintu ekikyamu tukivumirira era nakyo twagala kikome embagirawo. Munzikirize ntwale omukisa guno kwanukula
ebimu ku bigambo mwami Museveni byayogedde ng'ayogerako eri bannayuganda. Mwami Museveni wakati mu kubulwa obuswavu, wakati mu butaswala, yavuddeyo n'agamba the National Unity Platform nange Kyagulanyi twabba obululu nga tukozesa poliisi. Byampuna bannayuganda bannange era bisesa. Mwami Museveni mu butaswala yagamba tife twabba obululu, yagamba twapakira obululu mu bokisi nga tukozesa abapoliisi. Kati ekyo kitegeeza ki? Bw'abanga byayogera abitegeeza nga tebyamusumatuse busumatuse, then akakasa kye tubadde twogera bulijjo okulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya. Emu ku nsonga zetwatwala mu kooti newankubadde ekooti yalaga kyekubira, era ebimu ku bintu bye tubadde nga tubanja era byetukyagenda maaso n'okubanja kwe ku auditinga oba okukuba tooki mu kulonda kuno okwakaggwa. Ffe twavaayo n'obukakafu, twavaayo ne evidence n'ebizibiti ebiraga nti okulonda kuno kwali kujjudde vulugu, kwali kujjudde obubbi. Mwami Museveni teyakuwangula, titwakuwangula. Mwami Museveni namuwangula. Nkiddamu, Mwami Museveni twamuwangula. So, oluvannyuma lw'okumuwangula n'akozesa amagye n'akakiiko k'ebyokulonda neerangirira. Naye engeri gy'avuddeyo naye n'akakasa nti okulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya. Then lwaki takkiriza ne tukuba tooki mu kulonda okwo? Oba lwaki takkiriza ne tuddayo mu bunnya? Sakura bigu. Akalulu ako ne kaddibwamu. Naye bw'alina kyemalira ng'enkola y'abannakyemalira bweri bakozesa kulimba na kutiisatiisa. Ekyo nno kibalage mwenna bannayuganda ti Mwami Museveni tali legitimate n'omulundi n'ogumu. Tali mu ntebe gy'alimu olw'okwagala kw'abannayuganda. Bannayuganda balonda omuntu mulala nnyo era y'oyo ayimiridde maaso gammwe olwaleero. Mwami Museveni mbe yayogedde nti ffe aba NUP tupulaninga okutemula abantu baffe tunenye gavumenti. Ekyo nno basebo ne bannyabo saagala mu kitwale nga kintu kitono. Abatunulira ebyafaayo mumanyi nti ebadde enkola ya Mwami Museveni n'abayekera baba NRA era banne bangi bwe bakola nabo obuyekera baavaayo ne bategeeza eggwanga nti ke kamu ku bukodyo bwe bakozesanga nga bambala uniform y'amagye ga gavumenti eyaliko ebiseera ebyo ne bagenda ne batemula abantu eruweero bakyayiseeyo gavumenti. Era Mwami Museveni ye muntu omu mujjukira gye buvuddeko ekiseera si kiwanvu yagamba embeera bw'eneekaawa bagenda kugyayo obukodyo bwabwe bwe bakozesanga ng'aba NRA. Era ye muntu y'omu yeyakozesanga abamenyi b'amateeka nga bakuba abantu ng'ayagala okukiteeka kufu. Kale nno ffe tetukitwala nga kyakubalaata kubanga bannayuganda bangi bazze battibwa. Bannayuganda bangi bazze battibwa nga si ba opposition bokka. Ffenna tumanyi nti Kaweesa Felix bamutta, tumanyi nti Abiriga bamutta, tumanyi nti basheek bangi abasiraamu bazze batemulwa naye tewali ripooti yali efulumye kulaga mpa yaabwe. Tumanyi nti juzi wano nga tuli wakati mu kulonda, nga tuli wakati mu campaign, omuzanyi w'ebikonde gwe bayita Zebra Ssenyange yatemulwa era Mwami Museveni n'avaayo n'ategeeza eggwanga y'abasirikale be baali bamutemudde. Newankubadde yategeeza eggwanga nti yali amanyi abatemudde Zebra era newankubadde oluvannyuma lw'akabanga poliisi yavaayo netegeeza nti emaze okukola okunoonyereza era emanyi abatemudde Zebra era erinda Mwami Museveni abalagire bagende bakwata abo abatemu teyabalagira era tewali muntu yali akwatiddwa olw'okutemula kwa Zebra. Ekyo nno kitegeeza ki? Kitegeeza nti tewali Munnayuganda ali safe, oba owagira ffe oba owagira nakyemalira.
era bannaffe bangi bazze batemulwa, Badani Kyeyune, Barita Nabukenya n'abalala bangi nnyo nga tewali lipooti efulumye. So Mwami Museveni bw'avaayo n'agamba abawagizi abalala bagenda kuttibwa, nga tumanyi nti ye n'abasirikale be balina emmundu era be balina ebisi byonna byonna ebikozesebwa mu kutemula, then tukimuteekako nti Mwami Museveni gwe n'abajambula bo muteekateeka kutta abawagizi baffe, naye tukutaddeko amaaso abiri. Njagala okumaliriza nga mpita bannayuganda mwenna gye muli, abakulembeze mu mitendera egy'enjawulo, abakulembeze b'amadiini, abakulembeze b'ennono, abakulembeze mu bizinesi n'abakulembeze mu by'obukulembeze biwandiise ebyobufuzi, nti muveeyo mukulembere abantu bammwe okulwanirira obulamu bwabwe mu ddembe. Rede tubategezeera twongera okikakatiriza nti okuvaayo okulaga obutali bumativu oba okwekalakasa mu ddembe, oba toyina tteeka n'erimu lyomenye, oba toyina musango gw'ozizza. Bannayuganda bagenda maaso n'okuwambibwa enkya n'eggulo nga batemulwa, abakyala bakwatibwa ne bakabasamyizibwa, abasajja balaayibwa oba obusajja bwabwe ne bukubibwa ne butaddamu kukola. N'ebikolebero bingi nnyo ebirala ebikolebwa ku bannayuganda, ng'otaddeko okubakongolamu amaaso oba kubakolamu enjala, okubakulamu amannyo, okubakubisa amasannyalaze n'okubadima oba okubatutubika mu mazzi, Abangereza kye bayita waterboarding. Ebyo bikolobero bingi nnyo bikolebwa ku bannayuganda bannaffe. Tewali ali safe, toddawo ogambe nti gw'oli bulungi, no. Nali ndaba ku TV omukyala yali omuwagizi wa Museveni Lugulwe ng'omwana we abuziddwawo taddangamu kulabika. Mwami Tamale Mirundi muwagizi wa Museveni Lugulwe ne mwalabye kye baakoze mutabani we. N'olw'ensonga eyo bannayuganda bannange mwenna tewali ali safe. Oba oli wa people power oba toli, mwenna muyimukireemu, kuba kino tekikwata ku kibiina kyokka. Mwenna oba oli wa NUP, oba oli wa DP, oba oli wa UPC, oba oli wa FDC, ne bw'obeera wa NRM, ekikyamu kibeera kikyamu, era tubasaba muyimirire muwakanye ekikyamu. Bannayuganda bannaffe saawa zino bwe twogerera bali mu kutulugunyizibwa, yeffe tulina okuvaayo ne tuboogerera bassebo ne bannyabo. Bano abantu abatufugisa emmundu batya abantu bokka, tebasobola kutusiba ffenna, era nga bwe mwalabye kubanga tekuba musango ne bwe bakwata kasita abantu bamanya ne batandika okubanja bajja kutta kubanga batya abantu. Bannayuganda bangi bavuddeyo ne basitula amaloboozi gaabwe, era ensonga lwaki bannaffe abamu bagenze bateebwa. So temulekerawo mikwano gyange kubanja bannayuganda bannammwe, kubanga olunaku lw'enkya ayinza okuba nga gwe babuzizaawo nga kitukakatako ate ffe okubanja. N'olw'ensonga eyo tugifuula enkola yaffe okubanja bannayuganda bannaffe, kubanga ekituuka ku omu kisobola okutuuka ku mulala. Temussa mukono kubanja bannayuganda bannammwe. Abakulembeze mukulembere abantu bammwe, buli asobola yekalakase mu ddembe. Kino tekijja kuba kya lunaku lumu oba tekijja kuba kya ngeri emu. Tumanyi nti Mwami Museveni afuba nnyo okubamalamu amaanyi n'obatiisatiisa nga deploying amagye, naye osobola okukola buli ky'osobola mu busobozi bwo. Osobola n'okwekalakasa ewuwo, osobola n'okwekalakasa ng'oyigiriza baana, kambeere nga muli ku kyaggulo. Tukizimbe bwe tutyo, bwe tutalekeraawo njagala obakakasa nti tujja kufuna eddembe lyaffe nga bannayuganda, naye nga kikakata buli omu. Tekijja kuba kya lunaku lumu, tekijja kuba kya nkola emu. Buli omu akozese enkola gy'asobola, buli omu abeere mukulembeze. I'll say that in English. Continue protesting peacefully. This is not going to be a one day or one way thing. It might take longer than a day, longer than a week, longer than a month, but when we persist, we shall succeed. And it's not only one fashion or one model of protest. There are various models. Keep defining and redefining yourselves. Keep coming up with different models of protest, ladies and gentlemen. And as we shall also continue guiding you
on every idea that we agree on as a leadership. Now, very finally, because you never demo Uganda, ngamaliriza, njagala okubategeeza nti olunaku lwa leero tugenda kutwala ekiwandiiko nga tukitwalira akulira amagye CDF wa Uganda Mwami David Muhoozi, ne kopi y'ekiwandiiko tugitwalire minisita w'ebyokwerinda. Ekiwandiiko kino kya kubanja abantu baffe abaawambibwa n'abantu baffe abattibwa. Twagala emirambo gyabwe tugiziike mu kitiibwa. Amagye tegalina buyinza kukwata abantu, amagye galina kukuuma ggwanga na nsalo za ggwanga. Bwe gatandika okulwanagana n'abatuuze b'eggwanga, then gabanga agafudde abannansi abalabe b'eggwanga. Twagala bate bannayuganda bannaffe embagirawo, era kino ekiwandiiko kyakubalaalika. Singa tebatta bannayuganda bannaffe embagirawo, tugendagenda maaso n'okwekalakaasa, ate tugenda kulinnyisa ne giya. Mwebale nnyo okumpuliriza bassebo ne bannyabo, Omukama abankumire. People power. Our power. People power. Thank you, Mr. President. We'll now field a few questions from members of the press. Moshe yalinge bannange. I just want honorable to mention you echo something. Just to echo it. Just to echo it in English. Just go ahead. Oh, okay. To echo something shortly, because you said it well, whereby you say Museveni statement, whereby you say that NUP will the election. If you echo it that maybe in English, that there should be a rerun. Since he's also agreeing that the election wasn't free and fair, then let him come in back to a rerun. That's what I want to emphasize in English. That's what Zimbabwe mbuuza nti President n'abalala abamwerekerako ku UN. President n'abalala abamwerekerako ng'agenda ku UN okutwala ekiwandiiko. President yakubwa naye abaddako baakubwa mizibu, abakubibwa military police. Lwaki this time tulina endowooza nti tusobola okutuuka ewa CDF ekiwandiiko ne kituusibwayo, era bwe kiba kisobose kiki ekiba kiddako? Ekibuzo kyange kwemulugunya koleddwa nti President yategeezezza nti mujja kutta abawagizi bammwe mwekwase gavumenti, okujjako okwogera obwogezi nti mukitadde gavumenti nti ekibaawo mugenda kuba mukitaddeko eriiso. Waliwo ekiwandiiko kyonna kyewandikiddwa mu butongole eriwakisa President omutegeeza ku nsonga eno kuba mulaga nti nene okusinga bwetugirawo. Thank you. My question is simple. I want to ask if the Command of Defense Forces is expecting you. We know what transpired at the UN offices when you went there unexpected. This goes to Honorable Chakulani. You have made mention the fact that you intend to call the public to protest against curfew hours. We know that there is a law or a regulation to this effect. Whether or not it has been implemented by government, it's a question to answer. But for something like curfew to be called off, especially when it was put under operation to help the public gain a thing or two, especially when there is an infectious disease, government has to call off that law before they call off the whole regulation of curfew.
do you plan to write or petition court? Because this becomes more of a court matter. Do you intend to petition court on the same before you call people onto the streets to protest? Okay. Yes, then I'll come. Amanyanze Patrick Senyondo, NTV. Abamu ku bantu abakomyewo nga basuulibwa tebaali ku lisiti ya gavumenti gye yafulumya. Abantu ababasuula teri abamanyi. Wembuuliza ekibiina kiyambye kiti abantu bano abasuula naye nga ate baripootinga ku poliisi, abasuula kiro, ab'ebyokwerinda teri alaba ani asuula ani. Ekintu ekyo kikyannumya omutwe. Ani avunaanyizibwa ku bantu abo essaawa zino bakomyewo mu bantu tebasobola na kwogera eri bantu batya naye bayambiddwa batya okufuna obwenkanya ate nga baripootinga abooluganda n'ab'emikwano poliisi nti abantu baabwe baabula. Bakomyewo teri ateekinga ono kintu ekyo. Example eyo ebuwa amakulu okutaano basuulayo bana ku abo abataali ku lisiti ne mu kiro ekigeeseza olwaleero era basuddeyo bana. Nze Frank kola n'olujjuliro. Mr. President okuva lwe wavaayo n'olulagira kwekalakasa mu ddembe, abalabi b'olujjuliro babuuza nti butya bwe bayinza okwekalakasa mu ddembe era kinaayamba kitya okuggyako nakyemalira. Gy'onookoma okukyemfasayizinga nabo gye banaakoma okuddamu amaanyi. Basaba oyongere okubannyonnyola butya bwe baneekalakasa mu ddembe. I actually thought that was answered. I need to observe it we are talking I thought it was how we can do it and so on. So who's the children I come to decide? Nze batenkole ya telefai. Olwaleero tulina ababaka ba Parliament abali wano balondebwa naye tebannaba kumanya. Ate kibajjako nti ababaka abalonde nga nawe mwanjo. Naye bangi balina okutya olw'ebyafulumye nti baalidde. Kyensonga lwaki Mr. President wabayita okwekalakasa mu ddembe baasigalayo. Naye njagala kumanya nga NUP mugenda kulaba mutya nti ababaka bano mubayamba kubanga abasinga ku bo batidde essaawa eno olw'eyo public byeyogera gye bali. Ono yangambye nti ne mu constituency baamugobye tannalayira olw'ensonga baawulidde nti yalidde yabaliddemu olwo. Ng'ekibiina mugenda kuzza mutya ababaka bano okulaba nti batuukiriza ekyo ekyabalondesa era abantu basigale nga babeesiga okutuusa ng'ekisanja kiweddeko oba oli awo n'okwongerera. Okay, let's come this side. Are you a journalist? Yes, please. My name is Godfrey Sali. I'm a journalist from Radio 1, Nakabos Kubi. My question goes to Mr. President. General Tibuhaburwa, during a recent meeting, IPOD meeting, said and has repeatedly said that he is ready to dialogue with the opposition and have all the people detained released through negotiations. What is your stand as a party? Thank you, sir. What's the latest update on the number of your supporters who are either detained or missing? Thank you. Thank you very much. My name is Charles Mugarachigo. My question goes to Mr. Chagulanyi. There is a debate currently about who should or who will be the Speaker of Parliament. What is NUP's stance? Whom are you supporting as NUP? Because it is the debate now on who should be the Speaker. Because we are hearing information that NUP is pro-Kada. So that's what we want to know. Thank you. I would like to request that we allow the journalists to ask the questions they want to ask. Let's just support them in that respect. Some of the questions they ask might not be sensible, might not be palatable to us, but it's okay. Let's allow them to ask the question. All right? Yes, Mukulu Joera, Amanya Buganda, Ronald Mugenyi Ghetto TV. Ekibuzo kyange kigenda eri omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu.
Bannayuganda bangi naddala balina ebidduka omuli emmotoka ne pikipiki nga kuliko obubonero bwa National Unity Platform obwa People Power babadde bakakibwa okubujjako naddala ebitongole ebyokwerinda so nga n'abandi ebidduka byabwe bikwatibwa ne bitwalibwa ku police post oba police stations ezimu. Bannayuganda bangi naddala abavubuka abalina dreadlocks oba enviiri n'abo abalina ttatu nabo bakwatibwa mu kaseera kano era nga nabo bateeberezebwa obanga bateekebwa nti bawagizi ba National Unity Platform oba aba People Power. Mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu, nteekateeka ki gy'olina okutaasa bannayuganda abatulugunyizibwa mu nteekateeka bwetu kubanga bizze birabibwa obutambi obwa social media sinakiri nga ffe tubiraba abamu ku ffe tuli wano tubiraba ddala gyebiri. Ekisembayo agitata gyewomya ekyange kigenda bwa president. President ekiwandiiko ekitutegeezedde ekigenda eri abakulu b'ebyokwerinda kibawadde saleesale wa nnaku mmeka oba sabbiiti mmeka? Mine actually also relates to that. What do you aim at achieving? Because you've been to Parliament, you've been to the UN, you've been everywhere, and to know as well. What are you aiming at going to the Ministry of Defense when the other institutions of government have not responded positively? And lastly, it has been a week when you called upon Ugandans to protest peacefully. And until yesterday when you were part of it, nothing had happened. Are you still optimistic that these Ugandans will hit that call of demonstrating peacefully? Okay. Thank you. Okay, he's still taking note of one or two things. Let me help him maybe with two questions. But of course, he even add that. Shamim asked, is the CDF expecting us? The CDF's office and the office of the Minister of Defense and Veteran Affairs, these are public offices. The public offices are situated at Luya, where we are going immediately after this press conference. We don't need to first notify them that we shall come to your office. These are public offices. Any Ugandan at any time can walk there with any issue in regard to the work that those offices do. So we are going there as Ugandans, but as leaders. And so we are hoping that we shall be welcome. And then we deliver this letter and place the demands that we have to place. There was a question on how would you safeguard your MPs? This was asked by Vante. Look, and like I said earlier on, we need to measure on majors and minor with minors. So there are people who want to take us off track. There are some charlatans who imagine that they know so many things. So somebody goes on a live and then they have a piece of paper. I have this list of people that have taken Museveni's money. Then they begin mentioning names. Ask these mad people, what evidence do they have anyway? So are they the ones who are holding the book in which these people are signing off at State House? There are people who are looking for attention. Some of you people are looking to build your subscription on your YouTube channel, Facebook. You want likes, you want comments, and so you want us to give you attention. No, we shall not. And that's the intention of some people. And of course, the state keeps pushing them some more. Our MPs are very solid people. That's why the voters out there entrusted them. And they have not been sworn in yet, but many of them are busy working in their constituencies. They are helping people. They're out there advocating for the people that voted for them before they actually swear in as MPs. And so we as the leadership, like our president said previously, and I'm sure you'll add to that, as the leadership of the party, we have total trust in our MPs. So like I said, when you don't see an MP at a press conference, it's not being crazy that now that one must have eaten. For heaven's sake, there's a lot of work that they have to do. I'll be honest, sometimes we actually prefer them out there, doing work, connecting with the people, and so on, as opposed to being here. We like them to be here. We are very happy when our leaders are here.
But when one or two or a number of them are not here, like some notified me, they won't be able to make it because they have certain engagements in the constituencies. We are happy with that. And so let's not begin to lose focus. Let's not be derailed by some busybodies, some attention seekers out there. Let's remain focused. Our MPs are very focused, I believe, and we believe they'll continue that way. Shamimu, CDF atusubira. Office ya CDF ne office ya Minister wa Defense zino office za Bannayuganda, their public offices. Kakati Munnayuganda yenna abalina ensonga asobola okutambula n'agenda ku office zino, office za Bannayuganda. So tulina kusooka kuwandiika kiwandiiko anti kakati ekyatugenda baleetera ekiwandiiko leero letutwala ekiwandiiko nti tugenda kuleeta ekiwandiiko enkya nedda tekyetaagisa zino office za Bannayuganda tugendagendayo nga Bannayuganda ate nga abakulembeze tutwalayo okwemulugunya ate n'okuteekayo demands nti abantu baffe abazze bakwatibwa units z'amagye CMI, SFC, ISO n'abalala kubanga David Muhoozi nga CDF yabakulira, of course the Minister of Defense. So tetwetaaga kusooka kubabulirako weewaawo tuli ku live bakitegedde tujja tusuubire bajja tuwaniza bulungi tuteekeyo mu kwemulugunya kwaffe kulubate ba MP baffe tunaabakuuma tutya obutalya ng'enjogera y'ennaku zino manyi inayo bannaffe abatannafuna nnyo byakukola so kati baagala okwefuula bize wefuula otya bize bweyogera ku NUP oba abakulembeze ba NUP buli omu ajja kwagala okuwuliriza abantu munnange abamu banoonya zi likes Facebook pages zaabwe banoonya subscription ku YouTube channel zaabwe obudola abawogerera ebintu ebisasamaza naye ffe tujja basabanga omukulembeze waffe bwe yayogera luli Bannayuganda tusigale ku mulamwa ensonga ezitalina makulu tetuziwa nnyo makulu kubanga omufeera ajja genda wali ku YouTube channel akwata akapapula kakati nina lisiti eyaba abafunye sente wa Museveni n'atandika okusoma talina bujulizi bwawa amala googera kubanga mwena mujja kwagala okuwuliriza ani eyalidde Ssenyonyi ali ku lisiti bane tusigale ku mulamwa abantu abatalina nnyo byakola ate tetubeegattako naffe kubanga tubeerawo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Newakubadde tebakalayira abantu bali eyo baweereza abantu so ffe tusingana kubagala eyo mu field eyo mu constituency zaabwe nga baweereza abantu bwebajja wano tusanyuka kulembeze baffe weebali naye bwaba tali wano zibeera musanyufu kawalya kazibu Bashir ali eyo ekawempe akwasaganya ensonga z'abannakawempe gye tusinga okubagala so n'olwekyo tusigale ku mulamwa. President. Thank you, Comrade Joey. Mukuru omu yabuuziza Joey nakizemu ayinako. I'll start with English. Some journalists asked what we hope to achieve by taking a demand letter to the Chief of Defense Forces and the Ministry of Defense, and whether we are even going to reach there. I'm glad that Comrade Joel made it very clear that these are public offices. Every Ugandan, I repeat, every Ugandan is entitled to services from these offices. These are public offices. Zino office za government zina kuweereza abantu era ze zikwatibwako ensonga eno because these people were abducted by soldiers. They might abuse the law now, but we want to go on record having done the right thing, having reached every step. So it is not in vain that we are, going to these offices, because everything is being recorded and we want to tick every box, ladies and gentlemen. Immediately before I proceed with more questions, again there's a brother that mentioned rather wrongly or uninformedly that since the day we called for peaceful protest, nothing has happened. My brother, I know you're a journalist, and I know that journalists are informed. I know
that you are aware that our comrades have been leading protests. Comrade Nyeko led peaceful protests in his constituency. You've seen very many of our leaders at different levels leading people in protests. You might not have covered it, you personally, but protests have been ongoing and they continue to go on. It's at that note that I want to thank all of you for leading to that call. And like I said, it will not take one day or one form of protest, but these protests continue. And protests are not only protests when there's Kyagulanyi Sentamu. Protests are protests when there are Ugandans. As we speak right now, they are going on in Johannesburg and in Washington. This is not going to happen only in Uganda, but all over the world. And by every Ugandan that feels that abduction of our people and whatever injustice is going on in Uganda is wrong. I was asked to say it in English to respond to Museveni's claim that NUP rigged the election. Yes, General Museveni came out and said that the NUP and myself rigged elections using the police. And he said we carried out a lot of ballot stuffing. Now, that is clear, conceding that the election was not free and fair, and it justifies our call for an audit into the 2021 election. Now that General Museveni has also come out to confirm that the election was not free and fair, then the best thing for us to do, for Uganda to do, is to carry out an audit into this election. Yeah, this question seems to be have been answered already. We were asked that if the CDF refuses to receive the letter, it will say that's a public office. Many people in the Museveni regime that are occupying public offices have abused them, but that is not our business. Our business is doing the right thing. Let them continue doing the wrong thing, at least it's being documented, and every wrong that is being done will have to be accounted for at the right time. Somebody seemed to mention that the curfew is justified. I insist that the curfew is not justified. General Museveni uses the curfew politically whenever he feels scared of the people. As we speak now, thousands, if not millions, are in town, packed. Now there's no scientific explanation of whether the COVID-19 virus is spread only during night and not during daytime. So the curfew, we insist, is unjustified and should be, removed. Somebody mentioned that some of the people that have been resurfacing were not on the government list. Yes, many people were not on the government list, but were on ours. Like we mentioned, the day the Minister of Internal Affairs presented a list of 177 people abducted, it was far less in number according to our human rights desk, because by the time he presented that list, we presented a contrary list which had 423 missing people. So yes, there are so many missing people that are not on the government list but are on our list. It is the behavior of the Museveni regime to present less damage than has actually been done. Therefore, it is our duty to ensure that everybody that has been abducted, everybody that is missing, is accounted for. Now this brings me to the question of the blackmail of our leaders. I will mention it very, very importantly, and I thank Comrade Joel for having asserted it, but I'll add my voice to it. It is absolutely wrong to have blackmail amongst ourselves. Those that have studied
General Museveni and the way his regime operates, one of their tactics is planting distrust amongst the forces of change. This one is a more, this one is this and that. That is General Museveni's style of operation, ensuring that he plants as much distrust amongst the forces of change. And now he's at it again. We discourage that. We know that there are very many bloggers that are out there to plant seeds of distrust. We continue to ask them, who do you work for? Again, I've noticed with disappointment a couple of our comrades in the struggle that have been recklessly pushing rumors of compromise against our leaders. I want to inform you, comrades, that that is not representative of us. Ebyo bimwogera tebikiikirira ffe mikwano gyaffe. Omuntu yenna alwanirira obwenkanya, alwanirira eddembe, asooka ku strengtheninga balwanirizi ba ddembe banne. Oyo yenna ateekawo okwawukana yawukana mu forces of change mwabo abawalwanirira eddembe aba akikola kuyamba mulabe so si kuyamba lutalo tulimu okutaasa eggwanga lyaffe. Therefore, I want to remind you that, like we've been saying, we see and judge people by their actions, but not by the rumors that are being spread around them. We were asked about the proposed dialogue by Museveni, and he's mentioned that some of these, our missing people and those that are illegally incarcerated and all the political prisoners will be released after negotiations. That is nonsense. Ladies and gentlemen, it is the free people that negotiate, not prisoners. We have laws in Uganda, and these laws are not for men, much less not for two men to negotiate about. Our laws are not negotiable. If one is free, one is supposed to be free. If one has committed a crime, let them be prosecuted within the law. We are not going to bargain or negotiate our freedom. No. And as we all know historically, General Museveni will only negotiate about what is your price. He's only going to negotiate about subjugation. What do you want? And that is not our business. Political prisoners are in prison simply because of what they think. These are prisoners of conscience. And they are not going to negotiate their rights. It will be prisoners. It will be betrayal for me or any other NUP leader to negotiate with Museveni about the release of our people, or even about my own release in the event that they arrest me. We are not going to bargain our freedom. These freedoms were given by God and guaranteed by the Constitution. And if there's any negotiation, it should be in the open. It should be for and on behalf of the people of Uganda. We have no intention to carry out any secret negotiation with General Museveni. I'm glad that Comrade Joel has already responded to the diversionary talk of speakership. That is diversionary. It is not really worth our time. Because as we speak now, we are demanding for people that are being tortured, that are being castrated, that are being raped in custody, that are being murdered by the state. We cannot bring unnecessary talk now when there's so much important business to discuss. In any case, we won the election. Why don't we discuss about who I'm going to make minister and when I'm going to abolish the RDCs?
Exactly. I'll talk about, I'll answer the question of the continued persecution of people that own vehicles, bikes, borders with NUP brands. Yes, we have noted with concern the continued persecution of Ugandans that have T-shirts, that have vehicles with stickers and brandings of the National Unity Platform, and young men and women that have dreadlocks. They are being rounded up, they are being hounded left, right, and center. They are being persecuted because of their appearance and because of what they support. First of all, the National Unity Platform is a legal entity. It is a legally registered political party. And with pride, the party that won the 2021 election. So it is an act of cowardice for the Museveni regime to be harassing Ugandans for committing no crime. By wearing an NUP t-shirt, by donning an NUP sticker on your vehicle, you commit no crime. By wearing dreadlocks, you commit no crime. But because Museveni is so scared even of the shadow of himself, he is scared of anything that represents, freedom. Why would Ugandans be arrested for having dreadlocks? That is celebration of African hair. Why should Ugandans be arrested for having NUP stickers or brands? That is cowardice. But again, it further shows us the kind of coward that rules over us. I've told you time and again that the people we fear actually fear us more. Yeah, we were asked what the status is of our missing people. Ladies and gentlemen, numbers keep changing every day. The abductions and the kidnaps continue every day. The illegal arrests continue every day. Right now, 512 people are still missing, including the 423 that were submitted in Parliament on the list. And those 423 include the 89 who were also on the list of the minister. Since we started, since we called for the peaceful protests demanding for our people, among many other things, 44 have resurfaced. Although many have been tortured, many have been intimidated not to talk about the experience under captivity, but 44 have resurfaced. Therefore, ladies and gentlemen, mongezo omuliro. 400 of our comrades are still in prison and are being tried by a military court. 400 people. 27 have since been granted bail by military courts, including Selector Devi here, including our brother Kajimu and others. There are also hundreds, ladies and gentlemen, that, are in prison. Since the day we called for peaceful protests, 230 were arrested. 230 people. So that is how we stand, but even by the time this press conference ends, the numbers might have increased. So that is the status of our struggle, that's the status of our comrades. Simanyi oba nti mbidde mu Luganda bino, ebimu mbadde byogerako mu Luganda, naye nja kikwongero kittaanya nti bannaffe 512 be batannalabikako, omwo nga bwe muli 423 abo abajjira ku listi eya minisita gyaleeta mu Parliament. Sorry, 512 tebannalabikako. Mu abo 512 ennamba erinye bulinyi, naye we twatwalira listi mu Parliament baali bakyali 423. Ku abo 423,
kwaliko n'ekinaana mu mwenda abagira ku liisi ya minisita naye jjukira nti liisi ya minisita yaliko abantu 177 kitegeeza yaliko abantu bangi nnyo okusinga betwali tutegedde nti bamisinga okuba bwe twalangirira okwekalakasa okubanja abantu baffe abantu 44 be bakakomezebwawo bamwe muli abakomezeddwawo n'ekiro kya leero buwama n'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo yonna gye muli mwongeze omuliro mwongere okubanja abantu baffe bano bannakyemalira bawulira puleesa yokka abantu 400 bakyali mu kkomera era nga bawozesebwa mu kooti y'amagye ekintu ekimenya amateeka 400 27 bokka be bakeeyimirirwa ne bava mu buwambe nga bawambibwa naye bwe babajja mu buwambe babatwala mu kooti z'amagye abantu 27 be bakavaayo nga kwe kuli Selector Devi kwe kuli ne Kajimu n'abalala bangi bakyamisinga nga okuva twalangirira okwekalakasa mu ddembe bannayuganda bannaffe 203 be bakwatibwa era ne basibibwa kibalaga obutiitiizi bwabo abatutuka mpozi kanyongere okutanya ensonga eno mu Luganda mwatubuuziza ku kyabannaffe aboogererwa amafuukuule abo ababeera ku mikutu eza social media mwana wattu n'abamu ku bakulembeze bannaffe eyo no si nkola yaffe njagala obajjukiza buli nakyemalira naddala Mwami Museveni badde enkola ye ey'okusiga ensigo ez'obutakwatagana n'okwawukanayawukana mu abo abalwanirira eddembe era vumirira ne sekuvumirira abo abadda ku internet okugezaako ate okujolonga abalwanirizi b'eddembe bannaabwe era nga munyongero babuuza nti abaayi mukolera ani kubanga buli bwe tweyuzaamu kiba kiyamba nakyemalira ze nga mbagamba nti oli kyatakoze gwekikole kusinga okumukonjera era nyongera okuvumirira abo abamu ku bakulembeze bannaffe abakozeseza emikutu egya social media okusaaba bannaabwe enziro eyo si enkola yaffe era bannaffe mwe abadda ku mikutu ne mukonjera bannammwe temukiikirira ffe era si eyo endowooza yaffe tukkiririza mu kwegatta era tukkiriza nti wabaawo ensonga tusisinkananga abakulembeze ne tubuuzaganya ne tugyogerako ne tugigonjoola kubanga tekigasa mu lutabaalo lwe tulimu okwawulayawula abawagizi baffe n'okubateekamu emitima gy'obuteesigangana n'obuteesiga bakulembeze bannaabwe wakati mu kukunga abakulembeze okuwa abantu abaabalonda obukulembeze naddala mu kubanja obuwanguzi bwaffe mu kubanja abantu baffe abawambiddwa bakanya ne sekuwakanya ate abo abakikozesa okwonjera bannaabwe n'obasiiga enziro eyo si enkola yaffe batubuuziza ku nsonga ya Mwami Museveni yagamba nti mwetegefu okwogera naffe n'okuteesa naffe era n'agamba nti okutaba naffe abo abasibiddwa olw'obutamuwagira tujja kumala kuteesaganya naye tewali kyetuteesa na Mwami Museveni bitwanditeeseza naye bye bino byetwogera tewaliwo kirala tewaliwo kyankukutu ate abasibe sibe bateesaganya n'abo ababasibye omuntu yenna alina okuteesa olina okuba n'eddembe lyo oyogere ng'omuntu alina eddembe lye so si kukwata ngatto eyo n'ogiteeka ku nsingo yange ate n'ogamba nti tuteese tetulina nteesaganya na Mwami Museveni naddala nze kama kwogera sirina nteesaganya na Mwami Museveni kyonna kyonna kyetulina okwogerako kirina kuba mu lwatu nga tukiteesa mu maaso g'abannayuganda era olw'abannayuganda n'ekirala okuta bannaffe abali mu kkomera abaasibwa kubanga tebawagira Museveni ekyo tekitwetaaga kiteesaako Uganda erina amateeka era amateeka si gange na Museveni kuteesaako ago amateeka buli omu ali wansi w'amateeka nga ne Mwami Museveni mwali
amateeka ago gawa buli munnayuganda eddembe bw'aba n'omusango asimbibwe mu mbuga z'amateeka abitebye, bw'aba talina musango ateebwe, so si bakozesa nga bargaining chip, so si bakozesa nga kisi oba nga nsiriŋŋanyi gye bateeka ku ddobo. Ekyo tekigenda kubaawo. Tumanyi nti bannaffe bali mu kunyigirizibwa era tumanyi nti twagala bateebwe as soon as possible, naye tetugenda kufukamirira muntu yenna kuba bannaffe abo tebalina musango era balina okuteebwa mu mateeka nga bwe gagamba. Nja kusembayo nga ziramu ekibuuzo ekya abo bannayuganda bannaffe abagenze batulugunyizibwa nga bakwatibwa motoka zaabwe pikipiki bodaboda olw'okubeera ne stickers oba n'ebiwandiiko oba n'obubonero obulaga obuwagizi bwa NUP. Ne bannayuganda bangi abalina dreadlocks oba enviiri z'abarasita bagenze bakwatibwa. Ekyo kikulaga embeera gye tulimu, kikulaga endowooza n'obwongo bw'abantu abatufuga. NUP kibiina ekiri mu mateeka era munnayuganda yena waddembe okukiwagira. Nekwanga Mwami Museveni atya ate mumenyi w'amateeka akozesa ekifo kyalimu mu bumenyi bw'amateeka kwongera okumenya amateeka. Ekyo kikyamu tukivumirira, era njagala okubategeeza nti buli anyigiriza abannayuganda olw'endowooza yaabwe ajja kisasulira era ajja kuddamu ebibuuzo ng'ekiseera ekituufu kituuse. Njagala okwongera okuvumirira okukwata bannayuganda olwa pashoni y'enviiri zaabwe. Kikulaga nti Mwami Museveni atya buli kintu kyatamanyi. They fear what they don't know and they hate what they fear. That's why they hate. Naye tetujja kupowa, tetujja kuusa mukono, tujja genda maaso paka nga tuuse ku kiseera buli munnayuganda ng'asobola okweyagalira mu nsi ye nga tetufudde ku nviiri kizayina oba ku kibiina ki kyawagira. Bongedde ne bansaba nzitanye ku nsonga z'okutwala ekiwandiiko ewakulira amagye. Yes, tugenda kutwala ekiwandiiko ekyo ewakulira amagye ne minisita w'ebyokwerinda. Yes, mukibuuziza nti twasembayo okutwala ekiwandiiko ku ofiisi y'eddembe ly'obuntu eya United Nations. Bannamawulire n'abakulembeze bannaffe bangi bakubwa emiggo. Ekyo kyakolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Bingi nnyo bikoleddwa mu bumenyi bw'amateeka. Neno ofiisi we tuyimiridde yali erumbiddwako amagye ne poliisi mu bumenyi bw'amateeka. Kitegeeza nti tugenda kulekeraawo okulwanira eddembe lyaffe nga tugoberera amateeka? Nedda. Tukola bino bye tukola kubanga biri mu mateeka. Era twagala tugende ku record tujjukirwe nti twakola buli kituufu kye twalina okukola. Twayita mu buli mutendera gwe twalina okuyitamu. Tukola kino kubanga kye kituufu, kubanga kye kiri mu mateeka, era twagala tubeere ku record nti twakola kituufu. Batubuuza oba tugenda bawa nsalesale. Tetwetaaga kuwa nsalesale kuba twatandika dda okwekalakaasa era tujja genda mu maaso n'okwekalakaasa. Nejjo twabadde mu kwekalakaasa, mwana wattu okwajjo nze nakulembedde. Nenjagala kwebaza bonna bakulembeze bannaffe mu bitundu eby'enjawulo, bannayuganda bannaffe abagenda mu maaso n'okwekalakaasa mu ddembe. Olunaku lwaleero we twogerera South Africa bali mu kwekalakaasa, Washington bali mu kwekalakaasa, nene mu bitundu eby'enjawulo Kawempe, Mukono, Iganga, Egaba n'abalala bangi bawulidde omulanka guno ne bagwanukula. Njagala okubajjukiza nga maliriza bannayuganda bannange ti kino tekigenda kubeera kya lunaku lumu, tekigenda kubeera kya kibiina kimu, tekigenda kuba kya kikola kimu, tekigenda kuba kya nkola emu, kigenda kuba kya nkola za njawulo. Nga bwe twabategeeza nti obuyinza buli mu mikono gyammwe. Temugenda kukola byokka bye tubagamba kukola, naye buli ngeri yonna gy'osobola okwekalakaasa, buli munnayuganda wa ddembe okuleeta sitayiro ne fashion ey'okwekalakaasa mu ddembe okuli mu mateeka okulaba nga tufuna eddembe lyaffe. Tujja agenda mu maaso, tetugenda kulekeraawo okuggyako nga tufunye enjawulo. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo, Mukama abakuume.
Thank you, Mr. President. So the President requests to have a very brief meeting with MPs and mayors, very briefly, and then we shall set off, go to Buya. So the media, you give us about 10 minutes for that quick meeting, and then we shall set off and go to Buya to deliver demand letters to the CDF and the Minister of Defense. Let's stand for the national anthem. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we'll always stand. Thank you very much. Tuliyambale ngule, olutalo ngaluwedde. Tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. People power. Our power. Our power. People power. Thank you. Basebe ne banyawo abatuuliriza mwenna abali ku Ibrahim Kavuma mukulembeze page mwe bali kubeera bana abakukyali batini nali ndi ku struggle ne bagitwala whereby mwenna abamanyi tundi ku page ene eyange official kengenda okubeera nga tulwanirira sawa zino olumala wano wennyini tugenda Mbuya kutwalayo ekiwandiiko essimu eyovayitinze leka soke njijjeko ku katini tugenda kubeera tutandika soon as possible leka soke njijjeko essimu eyovayitinze essimu eyovayitinze bambi siraba comments I don't know oba kikyo naye nga yo kamera eri clear volume I think eri clear what we need to do kwebereramu we are going to Nsasage we are starting tetwagamba tugenda kubaweereza up to the end ati kyetolina okukola kwebereramu nze kwereka leka nkole ekisoboka nsobola okubeera nga essimu nsooka nenjireka nekuulinga tuddemu buto ompulidde kale wentuuka bwenti tekako notification alert wentuukira ndowooza volume clear kamera clear tutandike Nsasage kale